Ataddemu Owuwe yoweri tibuhabura Museveni gwe yatuma najjawo ekomo kumyaka ejomuntu abaino kutula muntebe yobwa presidenti chadachi oluvanyuma lumu kasuke bali nga kalulu akabiri abiri mugumu kamulemye ate mwatu amufunide ogufo ogusava ku PROJOURN media tukwebaza kuyonajo sinzira okubanga ate kumukutu kuoli na gamba video soka no jilaikinga Ataddemu Owuwe netwe yongera yo Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia mwebali kubanga ate kumukutu kwemuli na bagamba tubagala nyo yona jemu sinzira okubanga ate mufuna zino update si ensonga ziba za maulire Ataddemu Owuwe omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni fena tumumanyi olumala okukozesa olonga kukasuka ebali esawa zino omchala Catherine kusasira era mwatu byalimu olwensonga dikasta ya malo college je nebamu kasuka ebali kati nyumba bajitute ababanka emotoka ya jitunda kati kwegamba ebikolimo byebimweletolode yenga ye na yenge ebyo bitadde kubali mwatu omukulu gwenkuletedde yonate eyayimirira mu parliament nebamu kubasajja abali teteka nebali letera kadaga nebamugamba amwatu fe wengeri je tulabyemu embeera atujewe emyaka anti president yainakoma kujina emyaka okubanga ate atula mu ntebe kino kyaddirira okubanga emyaka gya tibuhabura gyali giweddeyo okubanga afuga we kusalawo nafuna omukulu ono amanyiddwa nga Simeo Nsubuga era ngono yaliko omwogezi wa polisi oba giyite UPF spokesperson ate yaliko ne MP oweka sanda omukulu ono Simeo Nsubuga era mu 2022 mugumu yakomawo mwatu asobola kubanga ate yesimba okuba MP ekasanda abantu ne bamugana tumanyira tumanyi bi wakola ne bamutwala emisinde so yembera echaliwo naye nga atete buhabura kyaddaki omukulu ono Simeo Nsubuga yali mu 10th parliament eyomukyala Rebecca Kadaga omukulu ono nga wa NRM kyaddaki jeno tibuhabura amuwadde ekifo yasobodde okubanga amujjukira oluvanyuma lw'ebbanga lyonna nga atudde talina kyakola yabaze namuyita namuwa ekifo mu Uganda Human Rights Commission eranga ekifo kino kyeyamuwadde asobole okubanga komishona mwaka akakiiko yakatwalwa omukulu oba muyite chairman omukyalo yamanyiddwa nga Mariam Fauzati Wangadia era ngono yaliko former deputy inspector general of government bagiyite IGG yaliko deputy inspector general of government ndozo bidaba byonna byetololerawo oba toli weri oba toli we NRM mwatu ebifo bino tugenda funa ya denechimu niwona zina esawa makumi abiri nga tibuhabulwa watera okuchogera so byebyo updates zenkuletedde ezikyagendera ddala maso omukulu oyo bamuwadde ekifo ky'okubeera komishona kwaka akakiiko naye ngaate bebamu kubaleka bebaletera jeno tibuhabulwa okubanga atula mu ntebe okumala ebbanga lyonna lyanaayagala ng'emyaka ate mwatu teri amukuba ku mukono kale ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.